nyo okulango tukoverera tusinze dewano ayimulaga ku michana road ewali extra road ya rema namakula of course sheba de ya manyi nyo abantu tana utebadembi abantu basodo kubanga basalako asosho tebadembi nya abantu babadeo of course asho ayimbidwa ko mse omukulu Chris Evans mulabe ko kusho nechilagandi bari ko silence ko byali ko kusha soka kavuno mukisambuze ku bantu bafe abali wano bantu buliyo kenda baje balabye sho kwaniza nya eh kwaniza nyo lyota jeje mkwani oli obulambo kamati kunoji nyo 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 sho yale megene data so mbavaras eh wendi kabebi kali mkwano na buli chakakola chivayo osapotinga byakola byona Mbatira chikumi kuchikumi Era buli muntu yandifunye amwagala Komsayi kutambula Chakwiga chofunye mulafu ya Rema Rema Chakwiga chofunye mulafu ye Kugamba bambye Buli muntu yandifunye okufa Buli omu yandifunye amwagala Kwa mwana na muchanga afuna mwagalwa Buli chimu chivayo Kali mulavu kamami Kali kwa liti muti Timu Rema nawe Okay. Ekyo kubanga Chris Evans ne Rema basonyega nyo kyogera koti. Abaana te bali mu katemba waabwe. Okakasa. Kuba ba mukwano, bafuka ba Luganda, ate baagalana. Tokola balwalira ze. Neti yamwe tondede. Amanya ko gwani. Nze nali wa Mahared. Mchala kalanzi. Nange ndi mulavu. Mchala kalanzi ali mulavu. Akamuze okubali wano ajeba lekosemo kale se buna ajeba lekosemo amanya ko gwani yenze abdu okay abdu oli ku yugana na lifestyle sebo okay asho aro mo jogera ko tona ku lwalero she hare makale mukusoka nsose nendo ozo baba tulimbye nsose nendo ozo baba tulimbye ne bambye chintu kibadde massive nyo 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 love ye ne dr hamzo ojira bota Alavu, lavu egenda bulungi, mbalaba bagenda bulungi bambi, bajja kugera bulungi. Abaana baboogerera ennyo ebigambo wakati wene Chris Evans obagamba kikati. Bambi ba mikwano, aba bantu ba mikwano, laba bavudde wala. Era naye akinnyonnyola, laba bavudde wala bambi. Bavudde wala naye babaleke. Babaleke tebaboogerera mafuukuule bambi. Olabe naye ayimbye bulungi ku show ye. Oli timu ki? The team Rem and Hamza. Team Rem and Hamza wote bali team Kenzo nkwaniza mama wangu lyota. Obulambo kamati. Obulambo lungi. Shoya Rem ojogera koti. Nima che ojogera ke bade ya mulembe. Love ya wende Dr. Hamza ojigide koti. Sendi team Rem. Mubaka tibo weleza bachala bonna bali yabafuga basaji. Otuwagira Tuwagira bakwatagane abere omuntu omu Abamu ku bantu abaze ku show ya Arwema namakula eyawa ne ulago of course wetuli alago Amanya ko gwani Musajja Jesse Okay Yes sir Ah show ya Arwema jira beto balero Tebadde mbi ebadde nungi nnyo okay. Mukutwaliza amu ekintu ekyo kyakoze akisigalenga akitambuza maaso okay. Ekisooka kyonna bw'oba onookola ekintu nga kino okay. Olina okusooka okubeera ng'oli mugumu gwe ng'omuntu leka abantu bye boogera babyogere abakola bakole bye bakola naye nga gw'omanyi kyekyo talenti yo kikyo olina okgikola nga ggwe kyakwiga ki ky'olabye mu lavu ya Rema ne Dr. Hamza ebbanga ly'ogirabidde sina nnyo kyenyinza gyogerako okay. Wabula kyenyinza okwogera kiri ekintu kimu kyokka nti omuntu aba n'ebikirowoozo kye ate omuntu abaako n'okusalawo kwe bw'abanga yasalawo nga bwe yasalawo kwali kwagwala kwe nga takakiddwa tumusabire busabizi agende maaso n'ekyo kye yasalawo era mukama katonda amubeere lwazanyosebo kale sebo abamu ku peale si nnyonnyo ntejjudde nnyo naye ng'etambuddeko yina wano mukuna ajebaleko nyabo ulambogambati ulambogambati ubi so ya Rema ojogera koti wanyi so ya Rema ojogera koti so ya Rema tebadde mbi okutwaliza awamu wadenga zereti naye lambale napafominga twebazza nyo bya lyatukoledde bwe ng'omukyala kikyoyigidde mu bulamu bwa Rema n'omukwano mpya gwalimu ekituufu kiri nti sikyabyogerako mingi kwaye embeera nange gyentamu oli mulavu naggwe bwako laavu
yalagawa najitwala ani kati ya damu najifuna utare nafuna musajjo boli yao nange ndijifuna nenga katsirina subi lyayo toina subi go musala nyili yabotyo nachawa na wasi wabakowa bantu babi nyo bani abasajja namwe muri babi tuli babi tetuganya na ye wabawo side enyigirizo okusinga jinne wayo kada tapetwa ati takwasikala kulya mulamu wasikala kulya mulamu leo kumana bole sewa ka ye bayi ne bakuze kuba kuze mu myaka wadondala mfana na bwenti toina nako yonna sirina wadakati ni weka to kujaka ke yabana kati kali kwali timuchi ezo lero sirina baiga mambufunze bona bali byabwe kwendi timu no stress ate buli omwaine bimunyika kwa bababili oye mchalo muku bazokulya sente ali mukoya galabo ya gazi je bale konya boliota ndi ulonji sewo amanya kokwani anya justin nanyonga mvute uloba sikambo chimuchogela kushoya remeno rema mwagala kuvata ya mwagala ngo muyimbi omulonji jendi wanga mwagala nnyo mama amal yam chakwiga choyikide mulavu ya rema ne dr muza Changi samwe byo kuba nange byatuka kona yena nange chemaisa yena nange nachivamo Kakati bo liti murema liti mukeso Liti murema yasanga yati ndi wano Kaimba chakare makosiko kwagala Kosiko kwaga kariba Kariba akariba kaakole ane siri muyembe Ya waji siri muyembe Banayo musajja alola ona kulimbe emyaka nakulimbe kisera Ngolya olinga muyembe okuliyengera bakulye Adoli mufuko. Nchari yawo. Obuza buza. Nchawuza buza. Nchari yasente. Nchari yasente. Nchari yasente. Eh. Tuyo lu takwe nakula.